Mboozi yaffe eyamateeka, tukuletedde omwogezi wa poliisi mu Kampala ne mirirwano, Luke Owoyesigire, akubulire by'olina okukola singa abazigu babeera bamenye ne bayingira mu nnyumba yo. Omuntu bw'osanga ng'ennyumba ye emenyeddwa, toyingira munda kumanya biki ebibbiddwa oba toyita bantu kumanya biki ebibbiddwa. Owoyesigire agamba nti olina otegeeza ab'obuyinza, poliisi oba LC. Poliisi n'esooka n'ejja n'embwa yaayo ekonga olusu n'esobola okuba nti n'ekola omulimu gwayo. Agamba nti mu kiseera kino poliisi erina obukugu okunoonyereza n'okuzuula omuntu abeera akoze ekikolobero kyonna singa obeera tosembedde mu kifo kino okutaataaganya bujulizi. Tusanga nti ate abantu bangi banyirinyiriddewo, awo kitulema naffe. Agamba nti embeera bw'ebeera teyeewalika, oyingira naye tokwata ku kintu kyonna mu nnyumba. Okuggyako ng'olina omuntu gwe waleseemu ng'oweraliikirira embeera gyalimu, osobola okuba nti n'oyingira mu nnyumba eyo naye n'osigalawo wennyini n'olinda poliisi. Ndi Sulaiman Mutebi, Bukedde TV.